vva wano ogende banambuza omukulu ntubuli bakakane kyetegereza naye nga kayibako ketutandikiddemu ka Irene na matovu kayimba kalungi nnyo kakyali kakira mama Pius owa the new eagles era sogeya nga Judy kankubire okagiremu awo ololo seguyogena ali ate mama kakuto era ali ate tata kakuto omanye mama kakuto olita kakuto mana lebo Ritah Kaggwa, lwoka kuto. Lwaki foko gara parliamenta bali ensonga eyegumba, ensonga nyini nyini, nga atete ko kolebwako, eche mumanyigo. Tamala gogera, nero avudeyo kogera, abana ansonga. Tamala gogera. Anti abana ansonga, mayo la bogera, noga wakati wacha yogedde. Ne honorable Jofro ta lwaki foko gara parliamenta, abana ensonga eyegumba, atenga ensonga ye kolebwako butereevu kale nenga nyongero kuwabuzako mungere yenjagulo mikwano jange mugamba mutya podi ya butwayingidde wodda Judith Kawesinga bulijjo matini ndijo mulina side eno banange manji getukuletedde tula kalira ngenda kusumulula abe Masaka wava Masaka ozaliwa Masaka wawasa Masaka ekinene kye tugenda okusaba okulula kijja maasawo naye ate tulina omusama omusamo ono amaze munya abantu amaanyi abaana basooka ne bamuyisaamu egga nga yakatuka ku airport nemba gamba bana mulwakise bwe umuzako ne badira bifananyi nga ali London ne babigatana ebya wano coffee which is okay ndicho tunagera ku musango bandi wale bambuza omaino kulawo kujja kumpe onako olwale badegeze tubadde kaluke Kenya ndiro wazo bana arangira tujiru bategeze ndibane vuli ya wangu ne bitusobedde tukaanza kulinda omukulu tanalangiro aberani nayo manya chetusewa Akuli akachiu kabi okulo ne Kenya. Chigundu weri. Achigundu yabako. Tuna gundu. Tuna. De wano ne chisala paka Kenya. Ochitege de. Ne wakamba na ye. Neri era. Nenge vya vili Kenya. Mkumikiriza. Mwongero kumikiriza. Omuanguze mwenye mutege. Omanya bantu basu za tunula. Nere wakena sura kwa tunula. Okusinzira kubia waka maweri. Bani sura kwa tunula unako walero. Ate kalika kazibu nyo. Kaluchi. Tuza kumpeo, ngaro ali mulidi. Lume lofa kumpeo, ngaro ata umalaze mulidi. Betu wala bati. Obululu wina ingereje kuchukamu. Anyway, amaso gakumi ne kubukede TV. Aban TV. Bukedde FM. Nolu papula. Bigenda kubamu. Katudayo kumusama. Sirina musama mlala gwenjogera ko kuleka Ritah Kaggwa. Simanyi ndijo abana bano lwaki bazize Ritah Kaggwa. Simanyi buzibu bwe basanze mu musamo. Awadde bali bulaka maulire. Olaba bayogera ku kifaananyi bwe yayambalanga alikwe ya poti. Abana ne mumufuukire kizibu. Kakati guno omukolo. Amawulire agaliwo gaagano. Munnange Ritah Kaggwa nga yesitulanga jana omwami w'omu Nigeria. Omwami oyo nga boolekera paka matugga mu bazadde. Ritah Kaggwa ng'omusama alina okuteekawo embeera nga bategeka omukolo obuyitirivu ennyo. Ekyalo kirindiridde. Omusama yakomyewo okugabula. Okitegeera? Azze ne baani? Azze n'omu Nigeria oga. Doni. Bamanyi nti ssente zigenda okumansi wewali eri. Ritah Kaggwa ebintu byasoose kutabukira mu invitation ze yagabye ne bamuziririra omukolo ng'asubira abayimbi banne emikwano gye okujja okumubeererawo ng'alagayo omwami we abayimbi tebalabiseeko naye yesima y'omu ku bavudde n'agamba Ritah guno omulimu gwe tukola gutufaanaganya munnange kanzije nkole ki nebuuza Ritah olw'okuba yakubanga nnyo abayimbi bano y'ensonga tetuli ku joze njagala Ritah Kaggwa njagala Ritah Kaggwa Joseph njamuggyako mu maaso awo Tugamba, dala ensonga zino ndijjo kwezavudde banno okumuziyira omukolo jukira ludde nga tali mugwanga amaze baga dene nga tali mugwanga soko jeko birthday ebyamukulu kityo tujja biddako maasa welcome home Joseph neba tutasima otegera abana basinzidde matugga gye bali Nawali yako bakomerera Ritah Kaggwa nga bakoze omukolo ogutaliyo omukolo oguli ogutali corporate wadde nakatini naye ddiko oyo mwandi musanze w'abaana mwera balaba wali ndabi abantu bangi nnyo bakomentinga bubinyo ku mukolo gwa Ritah Kaggwa kisookera ddala emikolo egikoleka nadala mu mbeera eno nga covid w'omusawo atuli bubi kusegera abantu balina ssente Ritah Kaggwa bayevuddemu. Laba kecha amatiri bona. Ayina ekirala. Nozaba beyayisa batagenze. Bamuyambye.
Kubanga tuba ndiyogedde bingi. Ne balyoka bamulangira nti abekyalo be bajjuza obutebe. Eri waabwe. Jatutte omukolo gwabwe. Oba kitegeera. Ritah Kaggwa ne yeteekamu omusimbi ogutokomoka abaana ne bagamba mbu ne byayambadde tebiriiyo. Ritah Kaggwa yakola embaga yukke. So wano just ebadde welcome party. Bani is official oga bamwe okitegeera yes neka kati abanodi balowooza omusaba Ritah Kaggwa nengeri gyakuba ebituli mikolo gya banne agatekawo enjawulo kakati abaana kumbe bambi Ritah Kaggwa ne yabitegedde obalaba abamukiikiridde beyabitegedde n'abagamba oyo no yekaye wisdom nti omukolo baguyita welcome party eya Joseph okitegeera so it has to be a moderate function embaga yaggwa embaga ya spending ekimala kakati ndijjo lwaki abaana bano Ritah Kaggwa bamuzika yabaddewo baddewo ko samurai performance ate nga kadi yazigaba Ritah Kaggwa yagaba kadi naye abayimbi bamu Ritah Kaggwa webalekwaniriza mwanika webalekweta oga jakudena yakunyeka Nigeria ndibanyeniza wayugu myechalo matuga bulikadi soka tu Ritah Kaggwa Emwa osagana obuna Uganda naye warai Ritah Kaggwa mwamuzize Ritah Kaggwa mmasa tuwa wa marita wa fetch baby chi beautiful wala achidako abazadde bange bagenda kulaba mwana bona bwe nabajja bona tebamulaba emikolo gyonna gyali UK kati bona baba genda leero mulaba bamusabire bamuye amasaka I'm going to go to the UK. Basa sula bride price, basa sula lete nte satu, wezimu za santa zino kuzala, wezimu basa suma na manyagani. Dadi uyo msole mwuda, asibulu babu lida. Ya sasula bride price, kibamu banja, sasula makanzo, magome se entebio, nebe nea vile eto ate, ya jawe, unapritu watu, kaya tukila rungu, batu tumai dadi vina, because so ya lete vii ntu. Ate chilala, sisi sapu, kibuni, tachimanyi, tachimanyi, tamanyi chidi wano. Time calculator into the Mugam, it's not the Kakosi Town again. A quadra, never jump, Mr. Janga found that. Kutegeza tibile tebisobola kubera ogabannaffe ababiva organiki abasala okututekamu musimbi ogutokomoka kubwaguga ya podium wano nabagamba nti bwaguga kitegeza podium nene nnyo nnyini ddala kakati gwo omuntu atulabira mu London atulabira mu America atulabira South Africa atulabira Canada yenjogero jiwulira yachuse erimuroga anti omwana Ritah Kaggwa yatuka kasantinza nino obutuze tamuchali na chemngamba ndi happy remarried ne oga wange koze oga tumulaba mbifananye na ye oga wetuli mulaba live tujja mwandizera mwayaniriza oga e Uganda agenda kubasima bana mwe naye nga nkutegeeza mukwano gwange nti bannaffe ababiva organic bekwate bagamba nti gwe afunyemu ko ekifuba owulira nga obulambo tebuteredde bulungi genda bugenzi bajjanja bisa butonde obasanga wa yes ka cough doctor ako munnanga omukulu oyo Richard Senjobe
aina ebintu byakozesa ebiri ku mutindo agenda kukujanjaba bino bi pressure bisukali simanya magumba gannuma simanya mpulira sikyetegeera agenda bugenza agenda kwanga akola ki nga kujanjaba omusanga wa ekyokola changu nyo ngena ne password yo nti podium kwate kubo genda mbo tukango va mu town ku hotel sojovalo tunola side yeno ku mukono yes oba opposite hella hotel ogenda kubo olabe ekipande ekiriko Dr. Richard Senjobe owa Beaver Organic bagena kuanga bakutusa ko buli kimucho nacho wetaga podium echage na masono ye muzikirize mpumule mukatini nyo deni luvanyuma nkomewo na abe Masaka chichi che tubaletedde banange tusetu hey kasalabe chamuchidu.